Our client has been ordered by court, one, to pay a cash bond of 500,000 Uganda shillings. His sureties have been ordered to pay 5 million shillings each, non-cash. He's been ordered not to make any contacts with one Sylvia Rwabwogo. If he did so, he would be in breach of the orders of this court. And then he's been ordered to report to court every 17th of every month, starting 17th of August. Kulira bulungi kuba inesanyu lingi nyo. Mwanango kuvayo mukomera chana isubira mukama amanyi. Nsoko kebaza ekitongole ekikwatagana ekyabasajja. Ekivudde n'ekinwanirira bannaye nasimanyi kino bannange. Nasimanyi nga bwananga genda kuvayo mukomera bannange. Abavubuka bannaye mwebale nnyo ebintu by'amasimu ebyo. Mubeere ku kusoma. Bannaye abakyala gye bali bangi nnyo. Mujja kubaagala abo baleme n'okutwala. Mubeere ku kintu kya kusoma. Ate w'obanga oyagala w'obanga omaze okusoma. Ofuna omukyala omulungi nnyo. Bannange ebirungi biri mu maaso. Isiko is bail now, is out. We are the people of Jinja is waiting Isiko in Jinja. So the celebration is in his family. I call upon every Ugandan to stand behind us, support Isiko, see him through school, see him graduate, see him get a job, and see him turn into a very responsible citizen.